Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakikaana mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Osobola weeyongereyo n'obulamu bwo obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri amayembe amazadde agatudde mu kitangaala awamu, saba tukole ekikkowe ekya ekya omwoyo ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, oliize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo eritukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kyo ekya ddala kitudde mu ggulu. Kyakuleeta wano okusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti ggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga ye ggwe kkubo, ye ggwe mazima era nga ye ggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Tubalamusizaako ab'emikwano, tubaagala nnyo nnyo ddala. Bangi mumanyi ku kigambo eky'okusiga oba kye muyita investment. Omwagalwa, okusiga kuno ebiseera ebimu busobola okubeera obudde oba busobola okubeera obuuma oba ssente mu kintu ekirungi oba mu institution gye wandyagadde okubeera nga oteekamu ssente. Abaagalwa, kino kikuyamba okusobola okubeera nga ozaala amagoba era n'ofuna omusaala omunene oba n'ofuna amakungula amanene. Abaagalwa, mu ngeri y'emu obudde bw'oteekamu ne ssente z'oteeka mu kintu ekitaakukungulire bintu kikuleetera embeera ey'okubeera nga ofiirizibwa mu ekyo ky'obeera otaddemu naye ne kitavaamu ebyo by'oba otaddemu. Omwagalwa, okusiga kukuyamba okutegeera mayengo ki g'oweereza mu bulamu bwo era ge gakomawo. Mu budde bwonna omwagalwa, byonna by'osiga y'ewanga ensi yo ey'omu maaso. Amayengo g'ovaamu nga oyita mu birowoozo byo, ebigambo by'oyogera n'ebyo byonna by'onnyikiramu mu bikolwa byo, kwe kube ge gabeera okusiga either okw'okwagala oba okw'ensi eyo gy'oyaayaanira oba ekyo ekifaanagana n'ekyo ky'oba osize. Katukuwa ekyokulabirako. Buli kintu kyonna ky'okola mu kwagala gabeera kusiga kulungi era kwa magezi. Essanyu lyo likuleetera essanyu erisinga eddene. Omwagalwa, buli w'oyogera ng'oyogera mu kwagala era mu kisa, kiba kitegeeza nti oba osize okwagala era oba ogenda kubeera nga oleeta okwagala kungi okutasobola kuziyizibwa eri obulamu bwo. Abaagalwa, ekintu kyonna ky'okola mu bunyiikaavu, mu kutya, mu kubuusabuusa ne mu nge, kiba kitegeeza nti obeera osize ensigo ez'amayengo ag'ekizikiza oba aga wansi era agakomezebwawo mu ngeri y'emu eri obulamu bwo. Omwagalwa, w'oyogera ebigambo eri ekintu oba omuntu ebitudde mu bwawannema oba negative, oba n'obeera n'empulizo oba emotions ezitawoomesa nakabululu, kitegeeza nti oba osiga ensigo ze zimu ez'obwawannema eri obulamu bwo. Naye tetulowooza nti mubeera mwagala amayengo ge gamu agafaanagana bwe gatyo. Nedda. Ng'otambuza obulamu bwo, weebuuza ekibuuzo kino wammanga: nsi ki ey'omu maaso gye njagala okubeera nga nsigamu mu kadde kano? Ensi eyo ey'omu maaso webeera nga ejjuddemu okwagala, ng'ejjuddemu essanyu, ng'ejjuddemu omuyiika, yekuwuliriza oba yekuyamba okubeera nga ofuna empulira ey'essanyu, ey'okusiima obulamu, ey'okwogera mu bigambo eby'ekisa n'okutegeera obulungi obwo obugenda okubeera nga buwanga ensi ey'omu maaso. Naye buli w'oteeka essira ku biki ekigenze mu butali butuufu, sigera ani mukyamu, kiba kitegeeza nti oba osiga ensi ey'omu maaso mu ngeri y'emu. Bangi mulina amayengo ageegattidde awamu ag'ebirungi n'ebibi mu bulamu bwammwe, era nga bangi musiga ebintu ebituddemu okwagala mu ngeri nnyingi okusinga naye musobola okubeera nga muteebereza. Naye wekubeera nga okusigaako kutudde mu bwakitinda ne kugenda mu 50 ku buli 100, omwagalwa, kikuleetera ebintu ebitudde mu kisa bisobole okubeera nga bikomezebwawo nate eri obulamu bwo. Ekiruubirirwa kyammwe ng'abantu si kubeera nga mutuukiridde, naye okubeera nga mulondawo okusiga obudde bwammwe, ebirowoozo byammwe, ebigambo byammwe, n'ekisinga byonna amayengo gammwe ku ebyo byonna bye mwagala okubeera nga bikomezebwawo eri obulamu bwammwe bwe muwangaaliramu. Buli w'oteeka essira ku ekyo ky'osize, kitegera omwagalwa, kiba kitegeeza nti kyekigenda okubeera nga kimeruka era kikulaakunyanyizibwe, kikomezebwewo eri obulamu bwo. W'obeera nga osobola okusiga amayengo ag'ebirowoozo eby'okusiima n'omuyiika, ojja kwesanga nga emikisa gikomezebwawo eri obulamu bwo, era ojja kusanga nga owanirirwa okuva eri mu ggulu, okuva eri eggulu. Era kiba kitegeeza nti n'ensi ye ey'omu maaso ebeera etambulira muyiika. Naye amawulire amalungi gali nti osobola okukyusa ensigo z'osiga mu buli kadde. Wandiba nga oyina akaseera akasoomooza eri obulamu bwo mu lunaku lwo, buli kintu kyonna ng'ekigenda eri obulamu bwo kikuleetera obunyiikaavu, mu kadde ako osobola okukkakkana n'ossa ekikkoowe ekyebuziba n'otunuulira ebintu mu ngeri ey'ekisa. Abaagalwa, bangi ku mmwe mutambulira mu bulamu nga muwanirirwa era nga mulya emmere ennungi ebawanirirwa. Bangi ku mmwe mulina abantu abalungi eri obulamu bwammwe. Bangi ku mmwe musoma ebintu ebiyimusa emizimu gyammwe n'ennyimba eziyimusa obulamu bwammwe, naddala nga muli mu kaseera ako ak'okweveera. Omwagalwa, mwe mwe mulina ekisumuluzo okukyusa wa gye muteeka ensigo okuviira ddala mu birowoozo byammwe, ne mubijja mu birowoozo eby'ebutabanguvu ne mubizza mu birowoozo eby'okusiima. Okitegera? Yemwe mulina ekisumuluzo ekyo. Embeera yonna esobola okubeera ng'ebatabangula, musobola okugikyusa ne mugizza mu mayengo amaggya. Abaagalwa, wayinza okubeerawo ebibatabangula mu bulamu bwammwe, kituufu, naye osobola okusalawo okuteeka essira Mu nsigo ezikuyamba okufuna ebyokuddibwamu mu kifo ky'okubeera nga weesayira musango mukadde ako. Omwagalwa, twala akadde obale ebyo eby'omukisa ebiri eri obulamu bwo mu buli ndabayo gy'olabamu obulamu. Kituufu, waliwo ebiro by'ojja okwesanga ng'obuze, ng'obulidde mu nge, ng'obulidde mu kutya, naye mukadde ako era osobola okwezuula, osobola okutuula ne bajjajjabo mu bw'amayembe, osobola okukubira mukwano gwo, osobola okusalawo ne weebaka. Ebintu ebyo ebitonotono ebyegyesa zibeera nsigo ezikuleetera okubeera nga ofuna empulira ennungi. Akadde we kanaayita, omwagalwa, ojja kulaba nga otowolokose. Kitegera, omwagalwa, mpola mpola bwe batyo we balondawo ebitono ebyo by'olondawo okubeera ng'osigamu mu bulamu bwo, bye bikuyamba okusobola okubeera nga okomyawo empulira ekuwuliza obulungi mu buli mbeera gy'obeera osiga. Omwagalwa, manya nti kwagala waali nga newankubadde wayinza okubeerawo embeera etawoomesa nakabululu, naye togiwa, togiwa, togiwa maanyi go, togiwa airtime wo. Teeka essira ku ebyo ebigenda okubeera nga bikkolera. Teeka essira mu bbanga eryo ery'okusiima. Mpola mpola ojja kuwangula ebyo ebikusoomooza. Tegeera empulira yonna ebeerezze, togigobeganya, naye londawo kwagala eri ggwe ogiyitemu. Kwagala buli kiseera gabeera kusiga kulungi ng'oli mu bulamu obunyiikaavu. Omwagalwa, osobola okulondawo okwagala kusoboseza okusobola okubeera nga owanga ensi eyo etuddemu ekisa. Oyinza okubeera nga oyina embeera ey'obusungu, weewa eddembe okugibeeramu, naye ate togiwa maanyi. Londawo kwagala akuyitemu. Omwagalwa, si buli mbeera egenda okubeera ng'ejja eri obulamu bwo nti ejja kulaga endabirwamu ey'amayengo ago g'obeera otaddemu eri ensi yo, naye ensigo zino zijja kutuuka zikule era ofune amakungula mu bulamu bwo maaso. Tegera, omwagalwa, mu byonna tandika na kubeera nga osiga ensigo olunaku olwaleero, ng'oyita mu birowoozo byo, ng'oyita mu bigambo byo, ng'oyita mu mayengo go ago g'oyagala okubeera nga gawanga ensi ey'omu maaso. Katonda akuwa omukisa. Tukwagala nnyo nnyini ddala ife bajjajjaabo amayembe amazadde era amalungi. Atenderezebwa, agulumizibwe okitaffe Tonda ne Mama Namugereka, abanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.